Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siramba Uganda, siramu namunsi yonna mwebala okusiiba. Tusaba Allah jalla waala akkirize okusiiba kwaffe. Ekyennaku kyennina mu Uganda wano, mwami mubajje kweremeza mu buyinza. Toyinza kuddira mu mwezi gwa Ramadhaani guno mutukuvu n'olayira ng'owezezza emyaka 7 ne weeyongeza ekisanja kya myaka 5 mbw'oteekateeka anadda mu bigere ebyo. Omukulembeze si bw'akola. Gw'ani yakutendeka okujja ku Supreme Council okufuuka mufuti wa Uganda? Ani yakuteekateeka? Wasoma busomi, totuteekerateekera. Abasiraamu ba Uganda olwaleero tutegeera. Mubajja ogamba otya togenda tuteekerateekera anadda mu bintu ebyo. Oziyiza ebintu by'otunze ng'oli mu bukulembeze, tuleme kukwata misango. Neffe tuyinza obutakwata musango wano, naye Allah nakukwata omusango. Ekyokubiri, ffe tumanyi akulemeza mu buyinza. Mwami Museveni yakulemeza mu buyinza, era n'akuvaamu olunaku lumu mubajje tovaamu. Naye ebintu by'obusiraamu by'ogize, by'otunze, baasi ozirina, ebizimbe obizimbye, wallahi tokkusa edduniya ku myaka gy'ofuze okuva mu myaka gwa 2000. Oyagadde weeyongeza emyaka 5. Abasiraamu muganye okuvaayo okugamba ku mubajje, musirise busirisi. Abamanyi mugamba mutya, musirika mutya. Etteeka lyogera ki? Omukulembeze omusiraamu aweza emyaka 7 akola ki? Basiraamu muveeyo. Tusaba Allah asaasire Seeka Muzaata. Kwa yayimiriranga ku magulu, n'alabye Seeka Kiti ng'oyogera ku kalulu k'ekawempe, tonnayogera ku mubajje. Lwaki temwogera ku mubajje abaseeka baffe be tutendereza? Seeka Kiti ayogedde, Amiru Umma Kamoga, Seeka Mwanje n'abalala. Lwaki temwogera ku bukumpanya bwa Seeka mubajje? Seeka Kamulege oli mumanyi, oli afiso. Lwaki toyogera ku kye mwakoze ku Supreme? Ffe tetukyawanga mubajje lwakuba nti yagamba twamubajja tasi Muganda. Tumukyawa lwa bukumpanya bintu bya busiraamu. Yatuuka n'okutunda limbo y'embalala. Limbo y'embalala yali mu Buganda. Twalina limbo y'emulago tetumanyi oba kyaliyo. Tulina ebintu by'obusiraamu bingi ebigenze. Abasiraamu musirise, tunaatambula mu nkwawa. Amiru Umma, Seeka Mwanje, Seeka Gundi, Kasaliko, ogere ku bintu bya mubajje. Bintu bya mubajje tebikwata ku muntu omu ng'omuntu, bya busiraamu. Obusiraamu bwa Uganda bwonna. Gavumenti ya Uganda tuyina eddembe lyaffe ng'abasiraamu. Mu ssemateeka mwetuli ng'abasiraamu ba Uganda. Gavumenti va mu bintu by'obusiraamu, tutereze obusiraamu bwaffe. Twebaza jjajja b'obusiraamu Badru Kakungulu, avaayo n'ayogera amazima. Abatabuliki tetuvumirira jjajja b'obusiraamu. So by the way mazima mbabuulira mazima, singa teyali Kakungulu oba Mbogo, singa teyali Mbogo, olwaleero buli musiraamu yeyagalira mu Mbogo. Mbogo yalekawo obwakabaka n'agamba kansiramuke. Oddira otya n'ovuma Dr. Nakibingi Kasiba? Yegwe omuvumo oli mutereevu nnyo. Bino ebyamubajje nga bituganya obyogerako. Tubeere n'amazima, twagala bwerufu.
baseka ba Uganda mulekere awo okubeera nti babasasula mu ssente mu mizikiti okubuulira oba okusoma kutuba ne mugaana okwogera ku nsobi mubajje z'ayina bwemanga nze ndika akamugo Allah nsonyiwe naye akyamubajje kisusse okweyogeza emyaka 5 obusiraamu si bubwe omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba ti obusiraamu bwajjanga bugenyi bujja genda nga bugenyi n'olwekyo mubajje si gwojja okukola ebyobusiraamu byonna obimaleyo baseeka mwogere ku nsonga y'obusiraamu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.